Minisita w'ebyenjigiriza Jessica Alupo olunaku lwaleero afulumizza mu butongole ebyava mu bigezo bya siniya eyomukaaga omwaka oguwedde. These results are now ready for public use, and as Mr. Bukenya said, that the head teachers can now pick them in an orderly manner. Ku mulundi guno omuwendo gw'abayizi abatuula siniya eyomukaaga gwongedde okukka okuva ku 12,197 abatuula mu 12,148 okutuuka ku 19,987 abatudde mu 12,015. Kino kitegeeza nti nnamba eno esalise n'abayizi 1,104 okuva mu 12,013. Ye minisita w'ebyenjigiriza ategeezezza nga kino bwe kireeteddwa abayizi okusalawo okweyunira amatendekero ag'ebyemikono. This is an indication that our learners are appreciating the availability of other career paths, such as vocational and technical fields. Taking the vocational and technical route would be a good development, as that would have a positive impact on the Skilling Uganda program. Abaana abawala bakoze bulungi okusinga ku balenzi. Abayizi 5,600 be bafunye obubonero obubakkiriza okweyongerayo mu matendekero agali ku ddaali lya yunivasite, ate abayizi 12,200 beebagudde kwabo 9,900 abatuula ebigezo. Abaana abakola emisomo gya sayansi ku mulundi guno beeyongedde naddala abakola okubala, yadde ng'emisomo gya sayansi gisomoza bangi. Satifikeeti za A-level basobola bulungi okugenda mu paalamenti ng'abakiise ekisanja ekiddako. Abadde ssaabawandiisi wa UNEB Matthew Bukenya olunaku lwaleero asiibudde mu butongole ng'ekitongole kino akikozeemu okumala emyaka egisoba mu 20. I thank the Almighty God for the support and the providence during the time we have worked together. Ebibuuzo by'abayizi 279 byebikwatiddwa okuva mu masomero 16 nga kigambibwa nti beetaba mu kubba ebibuuzo. Agamu ku masomero gano kuliko Mbaale Comprehensive High School ng'ebikwatiddwa byabayizi 89, Bukandula College Gomba 20, St. Kizito High School Bethany 28, Ruyanzi College Bweyogerere 22, ne Majorine College Mulawa 16 wamu n'amalala. Suhail Mugabi, NTV, kusawemu.